Bernard Ochamu w'emyaka 28 nga abadde akolera mu kitongole kya AIM Security Service Limited yatiddwa abatemu abamusanze ku dduuka lya supermarket eya Excel Supermarket ng'akuuma oluvannyuma ne babba ebintu ebiwerako. Basooka ne batta abantu ne batafaayo ne bagamba nti basindise mu poliisi tewayise na mwezi kulamba nti basse n'ono kati poliisi ennyo ebeera eyamba wonki. Abatemu olumaliriza okubba ebintu ne bakuliita era ng'omukuumi asangiddwa ng'agangalamye mu kitaba ky'omusaayi n'emmundu ye. Poliisi okuva Entebbe ez'enembwe enkonzi y'olusu ne batambuza ebyalo bibiri era nga bwe batuuse ku kyalo Bweya n'Ekoowa ne bakizza ku mmotoka ya poliisi. Poliisi eriko ennimiro gy'etuusemu esanze obusapatu bw'omwana omuto ssaako ne bokisi enkalu ezaggiddwamu omwenge ogugambye okuba nti gwe gumu ku gwabbiddwa mu supamaketi eyo. Bw'otunuulira payipe eri gye baggyewo emu ku luggi ebintu ebyabbirwa omuntu kati ng'omukulu wano oba togyayo mukubanga oba oyo gwe bateekayo omwana yo omwana ne batumya leeta kino leeta kino. Abatuuze ku kyalo kino bavumiridde ettemu eryakoleddwa mu kitundu kyabwe nga n'ekisinza okubaluma kwe kuba nti ettemu lyakoleddwa ku luguudo kwennyini nga poliisi eganya okuba ku kyeyogera ku nsonga eno. Twasooka ne tukifuna wiiki nga 2-3 emabega naye ate tubadde tetunnaba kubona nkovu tukyanyika nkovu ate kino we kikuwiriddewo. Ate tewanayita bbanga ate waguddewo leero ekiguddewo ekikanga bulunaku lwayo olwokuna. Kale tulibeera likirivu nnyo. Nabamenya amayumba g'abantu ne bakuggyamu ne bakutema ne bakusuwa. Abasirikale b'ennaku zino beeba batuulu. Katuleeberawo ku munda. Batamiivu. Sente wero seyokusatu etwala ekitundu ky'essisabye kwaso Nelson avumiridde ekikolwa kino kyokka n'asaba avunaanyizibwa ku nsonga eno okusitukiramu. Beti ebintu ng'ebyo byetaagana kuvaawo ukagamba bitutawaanyiza nnyo abavubuka obasanga bangi bali mu mizannyo gino egitabagasa ne babeera nga batulemeredde. Gavumenti nze nsaba ebintu ebyo ebeere ng'ebiwera tulyoke tukole ebirala ebiddako. Supermarket yebbiddwamu ebintu ebadde ya Anthony Waswa nga ne bakirayo balama kamera zaffe ssaako n'aba kampuni Omukuumi gy'abadde akolera. Mu ngeri y'emu abantu abaatemulwa omwezi oguwedde bwe bajja bakyapokya n'ebiwundu era nga beekokodde omubaka waabwe gwe bagamba nti abayambye wadde n'okubalambulako ate nga tebakyakola beetaaga obuyambi. Omusasi waffe atuuseeko Mahaga David Lumu yatemwako engalo nga kati takyalina kintu kyonna ky'asobola kwekolera ate ng'alina obuvunaanyizibwa. Nze engalo baazitema sikyakola. Nina abaana abasoma, nina omukyala, kasina kye nkola. Naye nineebuuza omubaka wa paalamenti ow'ekitundu kino n'otunoonya ku bantu bo okulaba kiki kiriwo. Abalala okuli mutaawe ne Fred Kizito nabo bakyalina obuvune era nga ye Kizito akyalina n'obuumu obwamuteekebwa mannyo. Bw'ati asabye abazirakisa okumuddukirira olw'ensonga nti takyalina buyambi ate nga n'eddagala lye bamugamba okukozesa liri ku buseere. N'abaana abasoma owa senior 5 wali mu kisulo n'owa senior 3 oyogola bwoyo n'owa senior 1 tubona batudde ate etamu esembayo kwera nze mbadde mawerera. Yudaya Namyalo yakusakidde eggulire eno ku lwa Bukedde TV 1.